Wini, twegombanye abantu. Natunuulira omuntu n'omwegomba nga yeevuga, alaba alina ewuwe, akasente akalina. Ffe bulamu bwaffe ne tubeera awo nga tukola ki? Twegomba. Ne tumwegomba. Yamalayo. Nga bannansi nga ndibeerako ng'oyo. Amazima, olaba ali. Buli kimu. Ensi yagyeggala. Naye mukwano njagala okubuulira. Lw'olifuna obudde n'otuulako n'omuntu oyo. N'akubuulira nga w'alina looni y'akawumbi emutuddemu. N'akubuulira nga w'alina looni ya bukadde 10. Ya bukadde 5. Ate ojja kwagala obulamu bwo obwoli simpu obw'okweyiiya. Amazima obw'okulyanga ekikumaalo. Abantu bakutuse pressure, abantu bakutuse stress, olwa stress ze bayina, olw'amabanja amaanyi ge bayina. Naye nga ffeeno. Tulabanga abakikuba. Naye nga bo munda bafa. Bafa. So nkusaba nti ggwe fuba kulaba nti nno ggwe nga ggwe omuntu. Obeerako ne kye weegattako. Obeerako n'engeri gye weekulaakulanyamu. Obeerako n'engeri gy'obeera nga olafuba n'okulaba nti nno obeera bulungi ng'omuntu. Eby'okwegomba abantu abalala baleke. Mazima. Mpaka ng'omaze kutuula naye n'akubuulira ky'ayitamu. Olw'ekyo kakasa nti nsi si nnyangu. Oli ayinza okubeera ne ssente ezo naye ng'alina ebirwadde ebimutawaanya nga tobimanyi na muwendo. Era gwenga gwenga omuntu osigala omwegomba because takulaga. Naye nkusaba nti gwe mbulamu va mu by'okwegomba abalala. Abantu basula bubi. Abantu balina agazibu gaabwe. Gwe naawe kwata obuzibu bwo bw'olina munnange bwe tukyeyiiya munnange. Kwata obuzibu bwo bw'olina ofuba okulaba nti nno weerwana osobola obuvaamu osobola okweyongerako buli kanaku obulamu bujja kukwanguyira amaaso gajje kw'oli amaaso gajje gw'oli emmotoka bondi ekyalina kaadi ennyumba yagisinga mulooni alina ekirwadde okitegeera obulamu si bwangu si bwangu naye n'okuba nno tofuna mukisa munaye musemberera otyo tobimanya kati gwe lwana nga gwe b'osobola kufuba kulaba nti nno gwe weeyongerako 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 fuba kulaba nti oyiiya nkoze ki nkoze kino nkoze kiri nsobole okubeera ng'obulamu bubeerawo simple life yange ey'okweyagala ffenna mu nsi muneeno ka mbajjukize tetugenda babagagga okakasa kyogaze nkwera bwereere siisigambye oyinza okeera ku makyanga obadde naye si buli omu mu Uganda nti agenda kubeera mugagga fuba kulaba nti nno gw'obulamu bwo buli bulungi buliko yaddeko obweyongerako tomanya mu kweyongera yongerako okwo mujjo kikubira.